Hanifa Mutesi awangalira ku kyalo Buseyi ekiri mu munisipaali y'Eiganga. Ono omulimu gwe gwa kutunda mazzi era nga kwe yeesigamye wabula nga kati ebbula lyago muggo munene gy'ali. Kiri kunkosa kuba kiri kufuna ssente, kuba kiri kola kiri kusuubula. Kale kyankosa. Kuba kiri kufuna ssente, tukusaana kigemako. Basifuna amagezi gonagonagona, batufunira amaadi. Era nze ssaawa eno. Kifumbye na kyamusana, nzira maadi waire. Ono si ye yekka akoseddwa ekizibu kino. Aita gavumenti etuyambe, tegemere. Olw'ebbula ly'amazzi erikulungudde ssabbiiti bbiri, ekidomola kyalinnya ne kiva ku nnusu bisatu okutuukira ddala ku nnusu lukumi, nga kati abamu ku batuuza amazzi baasalawo baga ekimira okuva ku nzizi z'emidumu, so nga abamu bagakima mu nzizi ezaasimwa obusimwa. Nga bwe guli nti essanyu ly'amalembo ge maziga g'ente, waliwo abaganyuddwa mu nsonga eno. Adida nga tugatundanga ennusu bisatu, abe tusaawa eno tutunda ennusu bitaano lukumi, kale ne omuntu bwe tudde omukoba dakola ki ne datoola. Amandi saawa dino tugatunda ennusu lusanvu lusanvu, aye olwegabeere ku kutaapu tugatunda ennusu bisatu bisatu. Paulo Isagalo wa National Water ku ttabi ly'Eiganga aganye okulabikira ku kamera zaffe. Agamba nti ekyuma kyabwe ekisunda amazzi ekiri ejjinja kyayonoonekamu naye nga kiri mu kuddaabirizibwa.